Father Claudio Segonja Sewava okuva mu kigo kyiga basabye abantu okwekuba mu kifuba bakomokola ebintu ebiyinza okubasuula mu katyabaga. Ky'oluguudo bw'osaba ekiweebwayo nga tuli musosolo nti osima kinnya oba okiggala. Bw'okuba ttiyagaasi bw'okasuka bubbomu mu bali mu kampeyini osima kinnya oba oyongera mukwano oba oleeta mpalana. Omukama atuyambe. Amina. Tuddemu amagezi agategeera bwe tuli ne gye tugenda. Akubiriza abantu okwekuuma obulwadde bwa COVID-19 bw'ati n'avumirira ebikolwa byabwe ebikwerinda okutulugunya abantu. Era emitima gyenenye tweddemu tumanye nti ensi yaffe ffenna abatalina ntegeera eyo tubasabira. Abyogeredde mu kwabya Olumbe lwa Henry Kyobe eyafaana aterekebwa mu ggwanika e Mulago okumala omwaka mulamba nga kigambibwa nti olugo luno lwakolebwa ssengawe Agatha Nanteza, omugenyi omukulu abadde Bruno Serunkuma, omukulu w'ekika ky'Endiga, omusikabali ku ddembe Kaweesa asumikiddwa omusumisi John Baptist Lukenge owakasolya nga amusibiridde entanda ne lubuga we. Obeera nga musajja mwegendereza, obeera nga musajja afumiitiriza mu bigambo by'oyogera. Ennaku zino abantu tebakyafumiitiriza bye boogera. Abooluganda lw'omugenzi nga bakulembeddwamu omusika wa kitaawe wa Kyobe Andrea Mayanja boogedde okusoomoozebwa ku bazzi bayitamu. Abannamateeka kye batugambye kye tuliko kaakati, ate omukulu w'ekika kye yatugambye era tukiriko kaakati, naye era mu maaso Katonda ng'atuwadde okulamu tujja kukiddamu. Kubanga kituse emisinde olw'ekiragiro kya kkooti ekitegeeza yagalanga nnyo okukuuma ettaka lye. Labanga oyongerako bwongezi n'okununula ebyo mwanyinaze Nanteza yatunda mankwetu. Basambere bavumu. Yese nga Nanteza yayimbulwa akakalu ka poliisi nga Mulumbe talabiseeyo. Yudaya Namyalo ya kusakide gwenye mkulu wa Bukedde TV.